Webale selector. Bintu bya mutima nze samanya. Nagezako dabyalima. Taata baneerabire kubo. Baleke beedigirire. Kale tabuki tetubalinako no problem. Tetubalinako no problem. Hey! Sembera ko maaso go w'ekitiibwa awo owube. Taata kengereeyo ne bajjajja bo bakkirizibwa. Bajjajja omuzukulu uno sembera ko mbajjajja. Iye. Jajja mumwagala. Kakati hani tulumbe wali, hani tulumbe ku gazebo. Tujja. Hey! Tujja. Mulinde ogwammwe. Iye. Akaana tutukakubire mu ngalo. Kale Owakalulu kakube. Checho yoyo nifusi. Checho nifa. Mugambe Ndichi wulira akolechi kale satu kale sebo taata mpulira nze waliwo ababeera mulaavu we banyiiza abantu abeeyagala we batandika okweyagala ennyo nze ntandika okulumirirwa omutwe. Lwaki olumwa? Kakati nze nteesa nti okujjako nga baagala kunnumiza ddala paka kufa. Naye waki Keith yetakomawo? Kaakati okumanya njagala owulire bubi nnyo olumwe paka kuwulira bulungi sigenda mmujja waawo. Vaawo Selector njagala mpa akayimba ka muwala wange yategekedde munne akadigidde. Kale Bestman nywezaawo nyaawo kubawo nyaawo. Ekyo Stani ayagala nnyo abaawukanye Bestman. Nyweza. Abange mumbuulire ebbeeyi ya iPhone mu China shop nange neegulire ya 250. Bravo taata yo si kibiriiti oba omu China yabibyewa. Tulumye obwadda kye njagala ekyo abalenzi obwadda mujje abalenzi mujje tulumbe tugenda wali Bestman bwatukulembera abalenzi 18 and above. Bestman tulumba wali abawala mutuwe engalo. Sabula sebo olulenzi lulidde oluvimbo nyo abale tiimu naye alina ekye sabula thinking critical thinking Jagala tukomewo abalenzi. Labayo. Lema ne kana kuma kemberenge tekansale. Enyonyi. Eno nyonyi. Eyo bombardier.
badde nkayita kuuma kamberenge. Arafa kwatiraawo. Abalenzi bwe munadda mu zumbu mulinde muwase temujja kuvaawo. mwagala kucyakalira mu ssente za Keith. Kati ngenza okulaba muwaza zombi nze zombi mpulira babyogerera eri mu Katanga. Ate nno munnaye taata obawonyezza bano biyinza okugaana okuwasa bino mugwaggwa ogwabwe ate nga baali kugwa Keith. Kati Keith yadde obuuyi buli. Keith tulinze gwe batusabulire eŋŋoma abange. Kati njagala tumwanirize n'amaanyi mangi. Tugenda mwaniriza. Olulenzi lulina olukundo. Luno lwolaba ewaffe ebusoga tulwogerako nti olulenzi lulangaavu ludeife lunene. Waliwo ekipya ekyakajja kakati niifa bamuze waggulu wali. Amiina. Best olobye nnyo tofaayo. Bano basooke bamunkubireyo ebifaananyi 2-3 ebigenda ku Sokolo Media. Waze n'empetayo faaza wali bajja bagatta tofaayo. Ani ono best man nani ne meetu siri twala yiri eri wanyi twala yiri eri togaba meetu oyo bamutwala dda. tuwaaliwo ani aliwo kakati mwagala kukola ki? Mutuwaaliwo omuntu azze yeetegesa alina ettwalo lye. Tetulina mujja kuyita mu mbeera gye mwayiseemu. Amiina. Bwe munaalaba Ssenga n'atubuulira oyo naye ensonga ze tunaazikolera. Mukulu kisobola okuggwa leero kazinga oli wa nnugu. Ate nze ntya. Kale tusooka wamba mwana wange mpaayo poozi 3 zokka. Nze kitaawo musisinze mbala totya. Amiina. Emmeme kutebeere nzikakkamu. Neba neemulengera ekyasi. Mukulu bannange hani oba ali ku ki? Kale tuweeyo ku 3 kandabeeyo ku 3 abajja mu bufumbo bwange mukomanga katogi. Temunnumbagananga. Mbalaba gwe bayita mbalaba. Endala mbaanirize waffe yeeyo poozi waliwo gye tulinda bwe ziba ziweddeyo kyenneetaaga kiri ekintu kimu. Essebo nze mbuuza ekibuuzo. Mukulu buuza. Gwe Keith wazaalwa omu? Ffe waffe akalo kewaffe nandibadde nga bakayitawo obulenzi. Mpulira naye tulinaanye kaabawala mukulu omulungi nga situnnaba kusimbula kujja ne bannyinaze basooke bakubireko muwala we engalo ez'amaanyi. Oba ani yamwambaza naye waliwo omuntu gw'oyambaza nga ddala kyekyo. Aba Luna Bridals basangibwa Kampala awo Kenya. Kampala mu Uganda muno. Kale abawala musimbule embalaasi tulumbe. Kale sooke mwetegeke niifa asooka yanirize. Hello soul. Hello Soles. Jajjange tibuhaburwa Museveni. Lindako sebo. Jajjawo yani? Tibuhaburwa Yoweri Museveni. Yeddira kyoyo. Kale akati soul ne solist please sit we are coming. Naye era abantu baba n'amannya amalungi. Essebo. N'obeera n'owonga eshalwa. N'olitema. Shalu. Shove. Ne Hanifa ulia welitemwako. Hani. Ye mfana ki n'ebigambo bingi. Katulumbe. Webale. Tujja hani wa face. Olira kayimba. Keeko kennyini. Ako bakakuba ndi Namibia. Anti bigya ye yakakuba. Ako ke bayita love material husband. Abagana tu. Naye omuzungu yatukola bubi. Atya. Yaleeta family planning. Lwaki. Ate gwe oba kugenda family planning wandizadde omulungi. Webale kuzaala. Ffe kitaffe Muhammad yatukuutira lume. Kale kale basisita mukakkane musooke mutekewo ekimuli. Era kati gwe oyina obbalungamya. Sooke muteekewo ekimuli. Waliwo musiraamu obwedda amanye ng'egyo gipakirwa. Kale tuteekewo erinnya Hani litambule bulungi. Hani? Muli wandiika awo? Tuli wandiika wano. Mukakkane wansi batukwata ekifaananyi n'oluvannyuma twogere ebigambo byaffe.
Honey. Soma. Kati basista wano be basinga otutegeerera. Kabasome ebbaluwa ya Keith. Selector noonya akayimba bakayita bitimba kagira kabeera mu mugongo. Twagala tutimbe omwana wa taata ne Kamala Harris amulabe mu America ne Trump. Wanji. Twagala tutimbe omwana okubitimba social media. TikTok, tuk-tak. Wonna. Webali nnyo Selector. Kale, it's okay. Mugongo. Fe tubawadde mukole kimukola. Sisters, are you ready? Awulira kayimba ako kagendera ku bimuli ebyo. Janat Fashions. Soko kalo okambuseko bawulire. Ako ke kayimba akasoose. Kati mwe mukube mukubi ngalo ez'akawoowo. Awulira. Naye babiwulira. Bajja wulira lwampaka. Omwagala otya? Wulira mama. Toseka. Smiling abu smilings. Oyo smile yerabanga aseka. Wulira akaddako taata kako. Kyekyo nifusi. Taata gwaddako omulayini. Soko ubire ku daddy omugenda daddy ngenze. Next week bas. Next week tuze. Next week tuze. Kati hani afananya ate kinakola video mwagala mumtu. Taata mbu tujja birabira ku Bukedde TV ne UBC nga kiteredde. Kale muogere ba sister. Bagenda kwogera. Asate batabikiza politics mbi abafuzi. Bajja gattamu oluzungu tofaayo taata. Hanifa, you are honey. Tusainze okulabako. Bane tusainze okulaba mu maka g'emmamba. Tusainze okulabira ddala bannange. You are beautiful. I know. Kayogedde oluzungu mukube ku ngalo. She's beautiful like that dad. Don't you look at man see me properly? Tochigeza sebo. I'm also handsome. Bwe tuli wana atutumye gy'oli. Lwansonga emuntu akwagala mutambulira musayi akamuli ako kala akamyufu ako. Katudde wali. Ulira. Awira omusayi gwonna kulukuta. Daba oli akulukuta omubisi gwenyi. Boyfriend gyali. I was a yes. Katandika oluzungu aba serious. Teka mu ku luzungu awo. Hani mukwana we bali kunyirira. Bannange onyumye. Bannange onyiridde. Milioni 25 zokka. Otujjeyo tulunjuki. Tujja tuggweko. Gwe hani ng'omubisi gw'enjuki. Amina. Otabikiriza politics mbi obufuzi. Akirese. Dandange watuddawo case. Oli akijjirawo n'atabika ebyobufuzi nga ne minister atudde wali n'oli okwewulira buufu. Naye ngambye zijje nkugambye. Nti ki? Akwagala nnyo. Era akomaawo okukwagala. Egala takyogera. N'okussa takyassa. Otali. N'atusindika. Tukuleetere ku buntu buno. Kabiskuiti kano kalaba. Okali ne baganda bo. Ne famire yo. Kawayini kano. Onyweko mpola. Nga womulinda. Ne ka chocolate yako. Buli wamulowoozaako kukakanya ebirowoozo. Ng'osunako katini. Ng'olyako. Mpola. Bannayo weebale kunyirira. Tukwagala nnyo. Era tukusanyukidde mu famire y'ab'emmamba. Taata tukyajja. Waliwo eyawandiise layini ye. Nti olimu sukaali mungi ng'ebikajjo by'ekawolo. Ekyo yamuleke tamwogerako. Okay. Yogera omulala. Hanifa. Weebale kunyirira. Hero bunyirivu like mama like Dora. Wow. Tukwaniriza nnyo mu famire y'ab'emmamba.
era tukwagala tukusuubiza tugenda kwagala onyirire n'okusinga kaawo. Hanifa, obuntu buno obulaba alese emizabibu buno obulaba nga bwe bufaanana bw'ofaana keep yonnakyo keep yonnakyo kubanga yakwagala oli nakyo kwegamba ekikula kya Katonda nga bwe yatonda ebintu byonna nga bwebiraba kubanga Katonda yagenda okwawulamu olubereberye eri yasooka okutonda omusajja n'azzaako omuwala nga mu nsi yonna kyekintu kyayinza okumuwummuza emmeeme. This is yonna awa nakyo anti owulira ate taata oyo ayogera ye mu bufumbo gy'ali ejjambi abagiwagala ku jjinja kadde wulira ebirala amuwa experience biweddeyo kati mukulu tuyingiddewo n'enjogera ya muzeeyi sawa yakulembeka tusembere wali omugole batube ekifaananyi tugende tulembekera avo ab'ebifaananyi muteeketeeke wama boyfriend fiira ati mukolo sekta bawo mu Nigeria abaleete ba sister they are mukama mulungi ekiseera kyonna mukama mulungi era zembeera ze weewaawo n'enjuba neegwayo amina kale sekta bawo akayimba kabakomyewo ba sister tumaliriza mukyala waffe akati sebo bakulu mwabamaze bombi muzeeyo oba mubeetaaga kati omwana w'obulenzi ajje wano naye afuna ebifaananyi ne munne Keith gendako wali abakuliddeko ssente sekondi zezi ogenda olabe gye baziriiridde sekondi zinya ze tuba tukozesa ndaba bwe yeeteekateeka niifu fm mukulu tetubalinaako buzibu bayinza okukola ebyabwe nga naffe wetukola ebyaffe naye era kale essebo sijje sikyalina kyakukola era omwana wange oyo mulaba essebo just maintain her amanyidde byakugenda ku sijje naye oba abantu laavu y'ennyonyi ebeera etya bw'osinkana munno mu nnyonyi oba otandika otya omugamba weya to oba weya from cafe javas okay British High Commissioner pose eri zaaganye naye wano zivuddeyo niifu ate nga lawyer kanso mulamba British High Commissioner ate nga lawyer advocates ekyeyo mwe muli mukulu tugigulawo leero Hani Kifi Advocates NIFS Hanky twagita Hanky Advocates essebo omulungi amina Hanif and Kate Advocates weewaawo kale tubagaliza ebirungi best man oluva wano otandikirawo ekipakasi ekipya nga tujja tuwase si bya posing our poses ebiriwa bakigenda Allah agamba oba oyagala yagalira ddala baani ekiddako tukyanguye nga mutuuse omwana w'obulenzi sebo taata ekyamazima njagala tugatte engalo twebaze taata ne maama basekabembe basekabembe mpulira nziremu nkwanjulire ab'ebitiibwa otyo nsookedde kuwa ekitiibwa Henry Sekabembe Kiberu n'omukyala